bannange Katonda alina ebintu byakola ebyamagero. Daba Fullstop yasuze ku kitanda. Uyo yekulungulanga musota. Mulabe. Kati weekwe kaki. Fullstop ne bakuwa ekitanda. Lwaki tebakuwadde butanda bw'abaana abato kuwandisuze? Bannange laba. Mumpi nnyo. Kyokka atali ku bitanda by'abantu abakulu. Lwaki tuwasuze ku kitanda obw'abaana abato? Daba n'engatto. Nzize engatto z'omukyala ziizo. Alabika yasuze n'omukazi labayo. Daba kandabe n'awalala. Daba yino bamuwadde loogi. Daba toyi simanyi oba anaasobola oggiwalampa. Anaasobola owalampa. Ate obadde ki? Obadde ki? Ogeze omusula togukwatidde. Yiyo beeramu omusajja. Omusulu guguno. Laba ogituuka. Genda wali ndaba oba ogituuka. Otunula ki? Mulimu omugundi. Bannange wuuyo omusajja ate yeekaza. Wuuyo mulabe yeekaza. Nawe obadde ki? Weekaza ki Fullstop? Kati egundi ogisobola ako kanaakani kabanaabiramu mu maaso okatuuka. Tosobola tokatuuka laba. Naye nga batikitookazi oyo omusajja toyita gituuka n'akanaakani kabanaabira amaaso takatuuka. Ne ku kitanda kwennyini tasobola kulinnyako. Nze musitula. Mukama abawo omukisa. Oli muyimbi. Ate gwayimba sirina wano mukambe kisebe. Emmere y'abayimbi ogizimako ekisebe. Nina okubeera ku Kapere. Tetugenda kukkiriza kujjanga buli mukolo gw'abayimbi gwasookawo. Buli mukolo gw'abayimbi gwasookawo. Oli muyimbi ki? Ndi muyimbi wa laga. Ndi muyimbi wa laga. Bannange. Amagunju gaagala okwewedde. Kapere. Oli mundabirwamu okolamu kisebo. Okola ki mundabirwamu? Naye weeraba mundabirwamu. Neeraba ate munnaye seerabe. Siraba obulungi bwange oba nakula ntya nange ndakweraba nga we nakula. Ky'ogamba Kapere teweemanyi we wakula. Ambadde simanyi. Teweemanyi we wakula n'obubi bw'oliko ng'olinga ezzikettembe. Kati endabirwamu ogikolamu ki? Endabirwamu z'abakyala. Goli musajja agamba tama geego gegagaggo ne welatuna mundabirwamu ne tooki nno yiiri. Waaye lwaki to eno tooki okiraba? Njimulisaamu ennyongeremu light kulaba ddala kituufu. Kati nze ekinnuma obulungi bunnuma oba obubi bwe bunnuma oba obulungi bwe bunnuma sibimanyi. Kapere lwaki weesulise? Simanyi. Katonda yatwala obudde okutonda abantu nga ggwe Kapere. N'akuwa ogwo omutwe ogukulinga engalabi gulabe taafulu. Kati ate okubira. Va mundabirwamu. Asiru